Okutandikira mu saza kya Ddondo, abakulembeze ku mitendere gy'enjawulo bakyagenda mu maaso n'okweyiwa mu bitundu eby'ekiteezi ewagudde enjega Kasasiro gye yabumbulukuse n'ayiikira enju z'abantu abawerako ne bafiiramu. Kasasiro ne yabumbuluka ku makya g'olunaku olw'omukaaga, yaziika enju eziwerako era nga emirambo egisukka 20 gye gyakaggibwa mu Kasasiro oyo, naye nga abantu bakyakola butasamuka butasamu oyo nga bakulembeddwamu abakulu mu by'okwerinda n'abalala okulaba nga bayiikuula ebifo ebyo walowoozebwa okuba nga wayinza okuba nga wakyaliwo abali wansi. Saba minister wa Uganda Robin Anabbanja Musafiri amaze okutuuka mu kifo kino eky'ekiteezi okulaba embeera nga bweri n'okulangirira mu butongole ekigenda okuzzibwako gavumenti wakati mu mbeera eno eriwo. Omuloodi meya w'ekibuga kya Uganda Kampala, nga ky'ekibuga ekikulu Haji Salongo Erias Lukwago, y'omu ku baasoose olwaleero okutuuka mu kifo kino okwongera okwetegereza embeera nga bwetambula n'okulaba nga bakolera wamu n'abalala okusalira wamu amagezi ku bantu abalabika nga bakyaziikiddwa wansi mbifunfugu n'okutaasa abantu abali mu mbeera enzibu abatakyasobola kubeera mu kitundu ekyo ng'ate mwe babadde bawangaalira. Ate y'omusaza Busira abakulembeze ku kyalo Bukolwa mu muluka gw'Enkumba mu tawuni kanso y'e Katabi mu bitundu eby'Entebbe ewayiibwa Kasasiro mu kiseera kino, ssaako abaddukanya ekifo kino nabo bakyasobeddwa ku kye baba bazzaako olw'obungi bw'ebimotoka ebya kampuni ezikunganya Kasasiro ebyongera okweyiwa mu kifo ekyo buli ssaawa. Omusasi waffe Kakooza George William y'abirina. Obungi bw'ebimotoka ebyali bitwala Kasasiro mu bitundu eby'ekiteezi kati nga byaddukidde Nkumba mu zooni ey'ombwa. Muzoni eyombwa ise mu town council ne Katabi ku kifo ekyantebe municipal council ewayibwa Kasasiro bulidachi keitawo byeyongera okuwanisa abakulembeze b'ekitundu kino emitima nga bagamba nti bireeta kusomozebwa kwerere si kuyamba kitundu kino. Abakulembeze bano nga bakulembeddwamu akulira ebyokwerinda ku kyalo kino Mukasa bali ku ddembe bagamba nti embeera eno eyazzeewo ku kitundu kyabwe esomoza busomoza abakulembeze n'abatuuze. Ebyerabira nti kuliko abantu ku kitundu abakozesaki kubo ne basigala nga bakola byabo, so nga singa babadde bazipaakingako saidi ne bali abantu abakozese kubo nabo ne basigala nga bakola ki, naye osanga omulala ng'enjogera yayogera nga ye bwakola twasanze. Kasule Habat nga y'omu ku bavunaanyizibwa okuddukanya ekifo kino ekya Kasasiro agambye nti ebimotoka byeyongera buli ddakiika eyitawo, naye baakolaganye dda n'aba Kampala Capital City Authority ne baleeta ekimotoka kiwetiiye etereza ekifo ewayibwa Kasasiro. Tuuza kyuma ekyo kiyambako okutereeza ekifo kyaffe kibe nga kisobola emmotoka zino zisobola okuyiwa obulungi nga Kasasiro tayize mu bantu, naffe okuba ewantu nga wayonjo newankubadde wa Kasasiro naye nga walabikako waliwo abantu. Kitegeerekese nti era wategekeddwawo olukiiko olw'enjawulo ku ssaawa 8 ez'emisana ga leero okubaako kye batuukako ku nsonga za Kasasiro ono. Ku CBS FM ey'obujjajja, nze George William Kakooza, Entebbe. Nga tuzzeeyo mu saza kya Ddondo, akabenje kagudde mu bitundu by'Ewandegeya mu kibuga eky'e Kampala, emmotoka bw'eremeredde omugoba waayo n'esaabala aba boda boda, era waliwo abaddusiddwa mu ddwaliro nga bamenyesemenyese. Emmotoka ekika kya Ligase namba UBP361G yeekoze akabenje kano era okusinziira ku babaddewo omugoba waayo yandibanga abadde atamidde. Poliisi omugoba w'emmotoka eno emukutte n'emuggalira ng'abeerabiddeko naye gaabwe bagamba nti ono yandibanga yasuze mu bbaala bwe bukedde n'alyoka asimbula emmotoka ng'atamidde ebitagambika nga kwe kukoona abantu. Kajubi Muzaffaru ani muvuzi wa boda boda mu kibuga Kampala. Tufunyemu ekyekango wano ewandegeya, era abasirikale ababaddewo olw'okuba nti ono abadde atamidde omugoba w'emmotoka bamukutte ne bamuteeka mu kaduukulu ka poliisi, era sajenti abadde ku sini n'agamba nti omwenge bwegunaamuggwako abannyonnyole akana n'akataano lwaki avuga emmotoka ng'atamidde ku makya kuno.
Musaza Maokota ababbi ab'ebijambiya bazinze emiruka ebiri mu ggombolola ey'ekituntu mu disitulikiti ey'Empigi ne bayingirira abatuuze ne babanyaga okubaleka seke. Omusasi waffe Patrick Serugo y'abirina. Abatukuta obubi abalwanyisiza omukolo guno tegubeerawo, abatayagadde tubeere wano ekabuke endereze kati. Obulumbaganyi obwo bubadde wakati wa ssaawa 8 n'omwenda ez'ekiro ekikeesezza olwaleero nga bubadde ku byalo bibiri okuli ekyesseeta Lukinga mu muluka gw'e Kantini Kitundu ne mu LC y'Enjeru B mu muluka gw'e Bukasa. Nga ku kyalo seeta Lukinga ababbi bamenya enju y'omusuubuzi we Mwanyi ne Kasooli nga ye Makumbi Henry, ne bagguka mu kisenge kye ne bamukuba akatayimbwa n'okumukuba empiza ejjambiya nti era bamulagidde nti bw'aba akyagala obulamu abawe ssente. Kyokka bw'abategeeza nti ssente ziri mu banka olwo kwe kumukuba okutuusa bw'abalaze ssente we zibadde ne batwala obukadde bwa shilingi buna. Kyokka omusuubuzi Makumbi Henry mu kwogerako ne CBS agambye nti yeetegereza ababbi bonna abataano nga bavubuka abali wakati w'emyaka 2 n'abiri mu 5 nti nga badde bambadde biddugavu byokka ate nga buli omu abadde alina ejjambiya eyawagaddwa obulungi. Abasajja bwe bazze mu dakiika nga 2 nga banteseko mu kisenge gy'ensula n'amajambiya ne batabuka okutandika okunsaba ne batandika okunsaba ssente ne mbagamba ssente ziri eri ngamba twala wali galagi wali emmotoka ssente nenga nabadde mponzeemu ne mbakomyawo mu kisenge ne batwala 4 million n'amajambiya gaabwe ne badduka ne bagenda naye nga babadde abasajja nga 5 nga bali mu ngoye za bulaaka sina n'omu gwe nategeddeko. Ate ku kyalo Njeru B Bukasa ababbi abo bamenya enju y'omutuuze ategeseko limu lyokka erya mmande nga naye bamukubye ennyo n'oluvannyuma ne bamunyagula. Abatuuze b'ebyalo ebyo abakulembeddwamu Fred Masajjage w'amawulire w'omuluka gwe wa Mikoma Kitundu, Sendege Muhammad ow'ekyewanise n'abalala bategeezezza nti okusawa nga nnyo ez'ekiro baalabye era ne beetegereza mmotoka ya buyonjo ekika kya Toyota Mark X etabaddeko namba maaso gaayo nti era ng'obwedda etambula mpulampula nga n'obutaala bwayo bwokka obutono bwe bwaka. Ye ssente wa LC y'Esseeta Lukinga nga ye Kalema James asabye abatuuze beekolemu omulimu balwanyise obubbi ate n'asaba ab'ebyokwerinda banoonyereze ku babbi abo. Ng'omuluka gw'e Kantini n'ogwa Musaali Bukasa tulumbiddwa kuba ne Bukasa babbeyo Mr. Mandi. Kyetusaba abatuuze twekolemu omulimu ogw'amaanyi tukwatama efirimbi zaffe kinga obuzibu butuuka wonna tufuuwe ku firimbi buli awulire firimbi ng'afuuwa n'omulala ng'afuuwa tusobole okwerwanako. CBS mu kwogerako n'omwogezi wa poliisi mu ttundutundu erya Katonga Afande Karim Majid ategeezezza nti bakyali mu lukiiko. Ku lwa CBS nze Patrick Serugo. Ate musaza Buwekula Abubeka Birungi omumyuka omubaka wa pulezidenti ye Mubende agaanye okuggulawo eddwaliro eryazimbiddwa mu kitundu eky'e Butoloogo olw'okuzimbibwa obubi. Omusasi wa Fesebuufu Baana ba Kintu y'abirina. Amyuka omubaka wa gavumenti atuula e Mubende Abubeka Birungi alidde matereke n'abakozi ba gavumenti mu disitulikiti eno abazimba ebizimbe mu ngeri ya gaddiba engalye so nga biwembenta obutitimbe n'obutitimbe bw'ensimbi eza gavumenti. Abubeka Birungi okutuuka okubuuka enswa abadde agenze okuggulawo eddwaliro lya Kitule Health Center Free erisangibwa mu ggombola ye Butoloogo mu disitulikiti ye Mubende era ng'ono gye biggweredde yeeremye odditongoza. Ategeezezza nti tayinza kugumiikiriza bulyake bwa ngeri eno obufungamye mu bakozi ku disitulikiti ye Mubende naddala abavunaanyizibwa kuzimba ebizimbe eby'amasomero n'amalwaliro nga bano beekobaana n'abakontrakita babeera bawadde emirimu ne babajjako enjawulo ne balyoka beekolera emirimu mu ngeri ya gaddiba engalye. Singa Pulezidenti Museveni yali wano budde buno n'asanga nga gundi fesibondi ng'erimu amalibu n'asanga tanka nga bagitaddewo obuuma buli kumpi okugwa n'asanga obunda siringi ng'erimu ebitundu bwenaaba nga yambaawo bagiteekeyo obulungi ekole ki eterere
nasange chizime nga bata deo anda ajiwaita anda kutibonge deo gari mazima president Museveni asoro kuchikomishoni singanzi chao nene komishoni inge chizime chino nebibura huo nebanku wata nebanteka mkomera nsonga chenje nsoro kuweleza nti muntenge hende na kuzunguli mumutu chesaba engineer chini chintu chimu chizime chitereziwe yes entebo hecha alo chine chachitule semuole erenea wategeze zanti nabo bali kubunkenko obutalo jikira na asabe dwaliyo ne linabera itongoze dom tekebwe mu dagali abalwadde be mitwe erwerako nti kubanga abantu abasinga obunji bagobebwa kutaka buli olukeddo olwobwavu obubasuseeko nti era bwandi baviirako okugweddalo mbuso no nja kusaba ekizibe kino nga kigwedde nja kusaba DHO bwanaba atuwe eddagala wano baleetemu eddagala ery'abalamu eddagala eriwonya enjala kubanga lwaki ndisaba eddagala eryo n'eddagala ery'obwavu abantu tebakyalina gyebakulira olutaba gyokolera ogenda kugwa eddalo naye nga tokyalina gyolaga ogenda kukwatibwa obwavu naye nga kisaana obujjanjaba nebyenjogeddeko byonna bisaana eddagala naye nga weekitiibwa pulezidenti gw'eddagala gwegwe tulina mu ssuubi sebuufu baana ba Kintu Kironde CBS FM Emubende. Musaza Buddo mubaka wa parliament omukyala owa district ya Lwengo Sise na mujudu Indonesia achiki densinga abamu kwa wabaka bane ne bannabyabufuzi abamwesambye n'okumwogerera amafuukule mu kiseera ky'ennaku 5 zamaze mu kkomera n'agamba nti bano mu kifo ky'okumusabira vvuunuka obusibe ate babadde mu kumusalira musango. Bino mubaka Sise na mujudu Indonesia abyogeredde mu makage agasangwa ku kyalo Kabukya mugombola y'ekyazanga lulo ku mukolo bannalwengo gwe bamutegekedde okumukulisa ekkomera. Sise na mujudu agambye nti okuvalo yakwatibwa n'aggalirwa banne bangi baamuvaamu era tebaatawaana yadde okumukyalirako mu kkomera songa n'omukolo gwennyini bannalwengo gwe bamutegekedde abo be bamu ate tebaalabiseeko newandibadde nga zaabayamba mu bintu bingi. Mwondeke sabige kalenda yangi. Wemwete agire kunyamba kwa mnyambe kwa uyambi. Mumpanirire. Nsogoro kusabige kalenda yangi. Njitukirize. Ntuke jendaga mulinyari ya mkama. Na ye wenatuka ezira. Eri University of Understanding. Inache ya nyonge deko. Na yonge do kumanya nto bulamu wensi wetulimu wano. Bulala. Katebude wanabu sogoro kuchuka noveramu bulamu obuchi. Na yo ina ukubanga wepese tese. Obulamu wanabu ogenda mu. Ngo ina na kuwanila nga ye mkama wafe Yezu. Wenatuka yo. Ninaloo zanti indibu vinyo. Newe nasanga yo. Nensanga atebonga anze beta kabuyambi kuva wange era wano tebubala byewo newe nandi badenga ndi muzi wa musango naye ekibye kicho kisinga balunji abafa kubanga nange singa sali wo musange ekiwedde abamuzi kati bali mupala sandi byogedde kulanga naku lwa kwebaza naye nja kati nakyo nkyogere kimbe ku muki senta yuwebale wana yabo kagabo yajja nannambula yajja eruza nannambula era bebaka ababiri mwe abannambula. Minister Mubezo w'ebyensimbi avunaanyizibwa ku microfinance agikyeyuna aluna kasola asabye abantu bakomye okusaliranga bannaabwe emisango ng'ate baba tegibasingisiddwa yadde n'ogumu bwe guti. Bannaggweza Masaka ng'abakulembeze tulina okuba n'omutima ogw'abaseruganda tulina okwagalana era ekizibu kyonna bwe kigwa ku munno olina okunyolwa ne bwafuna ekirungi era olina omusanyukirako. Ssemateeka wa wano akirambika nti omuntu yenna aba ateeberezebwa okuba nti azizza omusango okutuusa kkooti lw'emusalirawo nti yaguzza. Mbadde ndaba ku social media simanyi ggwanga lyaffe gye liraga abantu tebakyagala na kusaba Katonda oli atandika atyo okugamba nti okusaba kujja kubaawo kuba abantu balowoozaki kubanga olaba naye mu makomera wabeerayo okusaba omuntu ne bw'aba atabuse omutwe wabeerayo okumusabira okusaba ky'ekisumuluzo kya byonna kakati oyinza otya okulowooza tetugenda kutendereza Katonda era n'otambula nga weewaana tewateekeddwa kubeerayo okusaba tusaba Mukama Katonda ono ayongere okulungamya abantu baffe. Muhammad Muyanja Center yombaka parliament wa Bukoto West yabadde nyini ntebe owentegeka z'omukolo guno wamu n'omulangira Joseph Lubega bazono nangono yabadde omumyuka we bakukulumidde abantu ababadde bagezaako okulwanyisa omukolo guno be bagambye nti bano babadde balina ebyabwe bye beenoonyeza nga beekwese mu nsonga endala ennyo. Abatukutte obubi abalwanyisiza omukolo guno tegubeerawo abatayagadde tubeere wano ekabuke endereze Katonda ekyamazima baatukwata bubi nyabo mbaka munange honorable Sise abantu bano bonna ab'erwengo bano boolaba bawagira constitutionalism bawagira amateeka baayagala dde okuŋŋaana wano mu bungi nga baakakutwala eruzira ne tubadde ne pressure mungi ne basitopinga okukola ekintu ekifaanana ki nga tutusuubira nti kiyinza okutataaganya
kuganya obo liawe vigenda maso netugamba fengaba kulembeze katuwa hude hude nenga ulisawa baine nyonta bagamba tuagala kungana tusabe. Musa za maoko tanga bana maoko tabete gekele okuchaza katikilo lunaku oluencha abantu baka baka musa zeryo basa bidwa betanilo okulime mwanyi nga bako zetaka diebalina bafune nsimbi kubange beye mwanyi bulikade erinya. Omwami waka bako wesa za maoko taka imasala nanono kawesi agamba nti abantu abalimye mwanyi nsanji zino bali yade yade komubie mfuna bwatyo nakunga bana maoko tabalimenye mwanyi katikilo chitiba chazipita maiga encha ema maoko tajagenda munte kate kayo bwakabake ya mwanyi terimba ngajja kusinka nabalimi be mwanyi n'ekigendererwa ekyokwagazisa abantu ba Buganda okwongera okulima mwanyi basobola okwejja mu bwavu. Abami abeggombolola mukunga abantu basaba sajja bajje mu bungi bayanirize kamala byonna wano ku kisaawe eka Mmengo. Kamala byonna agenda kujja kulambula maokota encha era tumusubira okutuuka mu maokota mu budde bw'okumakya alambula abalimi abe mwanyi alabe mirimu gye bakola. Bwana amaliriza ajja kujja asisinkane bannamawokota ku kisaawe eka Mmengo. Bannamawokota mwenna gye muli mbakunga mujje mu bungi. Omwami wa Kabaka ow'eggombolola ya Mumyuka ka Mmengo Steven Muliika agambye nti okuva obwakabaka lwe batandika mwanyi terimba abantu mu bitundu ebyenjawulo embeera z'obulamu bwabwe zikyuse nnyo. Tufunye munye munteekateeka eno ya Ssaabasajja Kabaka ya mwanyi terimba kubanga mwanyi etumbudde enfuna y'abantu era ng'abantu ba Kabaka kati abasinga basobodde okuzimba amayumba ag'obuwangaazi baweredde abaana baguze ebidduka bayingiza amasannyalaze na n'ebisinga bungi basobola byetuusaako olw'emmwanyi. Enteekateeka eno ya mwanyi terimba eyongedde abantu okutumbula omutindo gw'emmwanyi kuba basomesebwa endabirira ennungi ey'emmwanyi okuviira ddala lw'ogisimba okutuuka lw'ogitunda ate era nga mu maokota kati muzzeemu n'enkola y'okugitegattako omuwendo nga tukola kaawo omulungi mu bitundu ebyenjawulo. Musaza Buvuma abakulembeze mu bizinga by'e Buvuma batenderezza enteekateeka ey'okulima ebinazi gye bagambye nti ezibye eddibu ery'ebbula ly'emirimu eryava ku bikwekweto eby'okugoba abantu ku nnyanja. Nnyini ntebe wa disitulikiti y'e Buvuma Waswa Adrian Ddungu agambye nti abantu bangi baali tebakyalina kye bakola okufuna ku nsimbi olw'amagye okubafuumuula ku nnyanja ekibadde kireeseewo ennyo obutabanguko mu maka era n'ebikolwa by'obumenyi bw'amateeka ne byeyongera. Agambye nti mu kiseera kino abantu abasukka mu 12 baweereddwa emirimu egy'enjawulo egyekuusa ku bulimi bw'ebinazi omuli okulima kwennyini ssaako okulabirira n'okuvuga ebimotoka ebya kampuni ey'ebinazi era nga bano basasula buli mwezi ekizibya obulungi eddibu ery'obutakola olw'okugobwa ku nnyanja. Investa bwe yajja agabye emirimu nikyo abantu kati webanga balina bwe bajja akasente ate pressure y'okugenda mu mabira pressure y'okugenda mu nvuba embi ekendeera. So generally bw'otambulako mu Buvuma waffe ow'emyaka ena emabega ayawukane Buvuma ono omupya. Musaza Busiro akulira omutuba gwa Musaale Enyoka mu kika ekyeffumbe omutaka wa Lusimbi Beni Kasolo akubiriza bajjajja ab'ebifundikwa babeere beegendereza ku bubaka bulijjo bwe bawa ensi eno okwewala okuleetawo okutabukatabuka mu bika. Bino omutaka wa Lusimbi Ben Kasolo Musaale Enyoka yabyogeredde ku mukolo ogw'okutuuza olunyiriri olwa Kapaapaalo e Buliana Bembe na Mayumba mu Busiro eyatuuziddwa ye Ssempala Augustine nga yazze ebigere by'omugenzi Ssebaggala. Tusanze obuzibu mu mulembe guno nga bajjajjaffe tebakyatuuza akiiko batwetedde ekizibu bwe tubalabyeko ku mikutu gino gye mukwalira wala ng'owamawulire ajja n'akwata akazinaawo n'akateeka mu maaso ga jjajjaffe n'amugamba ayogera ku nsonga eno. Jjajja n'avaamu ebigambo naye ng'ebigambo ebyo jjajja byayogera tabyogera ku lwa lukiiko lwatwala naye nga bamubuuza ndowooza ye ng'omuki ng'omuntu. Ekyo nno mu Buganda wano tekyali wadde kituufu olw'ensonga era kino kyakulabirako eri ku musika ebigambo byonna ebikuvaamu biteekwa okuba nga bikiikirira abo abakwasibwa ng'omukulembeze waabwe. Bw'obanga ebigambo byogera tebiyisiddwa olukiiko omuntu ewakusanga okubako ne kyakubuuza mugambe akuwe ebbanga oyogere nga byoyogera obijja mu lukiiko lwo. Omutaka Musaale Enyoka wa Lusimbi Beni Kasolo era yakubiriza bazzukulu ba Buganda okwongera okwagala ennyo ebika byabwe n'okwenyigira mirimu egikolebwa ebika.
yabadde omutambizi omukulu ku mukolo guno Reverend Father Joseph Kakooza okuva mu kigo eky'ennamayumba yakubirizza ab'ebifundikwa bulijjo okubeera ng'ekyokulabirako nga bakuuma obutaka wamu n'okubukulaakulanya.